Katonda bw'oba omunoonya olina okunoonya by'ayagala gye natandikidde nti relationship yonna eyimirira lwakwenoonya, eyimirira lwakwezuula, eyimirira lwakwemanya. Bwe mumala okumanyagana mubaamulo weebuulira wekka n'oganda omuwala namunoonyeza namutegedde sijja mmusobola. Ewaabwe ente tezijja kuka wansi wa 12 n'onoonya ow'enkoko. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi amagezi gazze. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya lya Mukama Yesu amagezi gazze. Weebuulira wekka n'ogamba ono sijja mmusobola, waffe tetuna wadde embuzi naye ekitone ennyo bajja kunsaba ente 10 n'ezi. N'owanika weka emikono n'onoonya owaaki ow'enkoko, baagala nkoko n'ofuna ow'enkoko owente n'omwesonyiwa. Abamu tebaagala nte namba mujja na kisambi. Musobola okusala ente emu n'ereeta abakazi bana, bano gye baalaze ne mbawa ekisambi ne bano ne mbawa ekisambi, bali ne batwala omukono nabali ne batwala omukono n'abagibaze nabo ne basobola okufuna ebigere nabo ne basobola okufuna ebigere n'omutwe. Onoonya n'omanya, naye ekirungi Katonda talema. Katonda bw'omunoonya weezuula n'ogamba bino okambite na bino okambite na bino okambite na bino okambireke na bino okambireke na biri kambireke nsobole okukwata kw'ekyo kye njayaanira.